1 2. Yes, ladies and gentlemen, abalabi batezikya bbiri ng'okyali kutezikya eno gye nkuleetera bagiyita zinadde okunywa erimu abazannyi bo bonna ab'omulembe ate nga baaba olwaleero tuleetera ddala kukuba olutwe olwo ggwe tuleetera ddala obulamu obukwata ku muntu wa bulijjo jangu ani gw'olaga obugumba kwata empi kirimu eno zinadde okunywa batuukira okwokya ekifaananyi ky'olwo gwe pipo gwe nnyini kyo ono munone mumutwale saaga kunsiruwalirako eno erimu abakambwe ate nga bambi ki ekyattagali nze munnange byonna biri munda kungulu tebiriiko n'ebiri munda abazanyi bonga Lutaako Metoni Kayanja Mwanje Steven Kabanana bamuwadde akatogo n'ekikomando nga babigasse wamu tabyagala okusangwa n'okusabulwa okusangwa laavu ekuleeta ebbugumu n'owulira gwe akabanana bakataamidde okuba olutwe luno bagiyita zinadde okunywa. Muganda wange subscribinga ku YouTube channel yaffe ya Mwanje Steven Kabanana tugenda kuba tuleeta ebyakabi eby'omulembe laavu enyuma nga ne mu kirooto kale bakukiisingako mu kirooto ekikomando kiwa muno n'akaaba gajijijidde nga mu butuufu biri muno daba abaana abakola ssente abaakolamu ate nga bawala banno gwe gundi gwe n'abasajja banno bali wano daba laavu ekuza emabega. Mwanje Steven Kabanana director waayo King VJ agenda gireeta bulambalamba mu ddoboozi ly'abantu. Ladies and gentlemen, just beera ng'osubscribinga ku channel yaffe ate obeere bulindaala lwaki nedda kati wulira tune ebyo nanga bikyali awo wuliranga yo byonna bikyali awo ŋŋamba tune jangu munnange ebyo byonna bibaawo bakukwata babiri ng'oli muko ng'oza okunona omukazi ku buko gye yanobedde gwe oyogera naani wulira obedda muli ku vidiyo call mu vidiyo linga biki zinadde okunywa wulira kabanana A2S Film Productions saagala bagikunyumirize yino tusumuludde okuva mu Watu Family another piece. Ekyatandika butandisa tugenda maaso Salupi the Great Cinema ekyali ntandikwa Black GM Pictures kina Uganda kyetwolekedde Watu Family and Black GM Pictures tukyatandika in association with filimu ki Reality Cinema ne Salupi ekyatandika mbulambalambe era tugenda maaso abazanyi b'abomulembe mukano kano kakuŋŋanyiza kakukumbye anti Magezi Ronald Dongoro mukano ekyatandika Kasirye John Bosco tukyatandika mbulambalamba Naluyange Farida Kibyayibye okuva mu firimu nnyingi nnyo firimu nga Najemba n'abawanuka Immaculate jjajja w'abaana Songa Ndagiro Rehema tukyatandika mu bulambalamba Namiro Rahuma Malayika ekyali ntandikwa kina Uganda New Roads Corner Nanyonjo Teopista nate mukano tukyatandika tugenda maaso saaba kunyumirize firimu bagiyise okweraguza twagala tumanye buli muntu yenna yeetaaga okubaako obulungi Ssentongo Yolamu kaakano twatandikira mu mbuga ya jjajja era omuzzukulu azze okuwaaba ensonga Costa Linda jjajja ekindesa ki kino njagala nkulopera omusajja ono omunkolereko bulungi nnyo buli ssente gy'akola njagala alowooze ku nze nzekka Nsamba Eric Metaniki kali jjajja wulira njagala omusajja ono yeerabira ab'ekika kye Mariam Waligo njagala buli ssente gy'akwatako buli kikumi kyonna abedde ng'alowooza ku nze anzimbira amayumba amalungi buli kyenjo yabe ng'akimpako jjajja ni otyo Naluyange Farida Kibeibe casting manager ekyatandika tulaba okweraguza ye firimu owulira kyoyagala ekyo bane jjajja nze kyekinzita Magezi Ronald Kyoyagala ogenda okukifuna muzzukulu. Naye sooka ekigali. Leeta ekigali. Ekigali kiba kikulu nnyo ku nsonga za jjajja. Kale kinene emikisa. Kaakano wulira. Tukyatandika Magezi Ronald Dongolo director. Ekigali kirina okuweebwayo. Oh. Okimanyi nsabye mutwalo. Ataddewo kyebiri. Manya kino. Okimanyi amayembe tegaza balansi bwe bakusaba 10 n'oteekayo kakadde balansi teba. Movie tukyalaba entandikwa bagiyita okweraguza. Ogenda okukifuna. Tofaayo muddukulu. Kyoyagala ogenda okifuna. Omuzzukulu amaze okuloopa ensonga ze. Omulaba oyo mulwadde. Kaakati ono yakulembera. Genda naye omukolere byaneetaaga. Eddagala oliraba. Kaakati wagenda okunaabira ono yalinga omukongozi. Ebiseera ebisinga abakongozi bategeera nnyo endagiriro n'enkozesa y'eddagala era be batera okuligamba abazzukulu. Kaakati nno nga bamuwa eddagala amugamba alina w'alina okulimansa nakyalo no wagenda okunaabira naye jjajja yajja nga alina abakongozi. Movie tugenda maaso okweraguza efirimu ziva mu New Roads Corner Videos system yaffe eyo mu ba agenti bonna ab'ebina Uganda nga akasente akakalirira. Jjajja asigadde akalirira akasente. Firimu egenda maaso. Kaakano oluvannyuma ennyo nga bwe tulengera mpola mpola egenda maaso. Tulengera bulungi nnyo ebbali eno oli omukyala agenze kuloga bba. Abaami bano bagabagaba nnyo ssente. Kaakano tulengera Naluyange Farida Kipyeyipye oligino ne muzina te tumulayi mu sinema nnyingi. Firimu nga Najemba, firimu ng'okulwanira obusika. Atadde wali akasimu yeekwasa buddole. Bw'akwata mu nsawo ennene n'ajjayo akatono. Mu katono mwe mubeera ebisumuluzo. Bintu byakwegendereza ewaka wano. Bantu balina engeri gye bakukunira obusumuluzo muganda wange. Ng'aggulawo nga yeggalira munda. Ekyatandika. Tulaba okweraguza. Kinnayuganda kwe tuli. Agenda okujja walese essimu. Ne bannange. Kaliko kakayingiddeko mu kisenge ako. Essimu bagitegudde. Eno gye twasenga ye wali abanyakuzi oba nyabo. Mariam. Anji mama. Nakugaana ozannyira ku ssimu yange mwana gwe. Kun mama sinakwata ku ssimu zobedde yeebase. Essimu togikwatako erimu ebyama byange tondeetera obuzibu. Kuni simu mbadde ngitadde wano ate erazeewo. Oba weerabidde keberako mu kisenge. Tonakwata ku ssimu yange Mariam okakasa nedda sinnagikwatako. Essimu ani agiggyeewo? Gweno olabika osaaga mwana gwe oyagala nnyo ebintu by'okunsaagisa saagisa. Tozannya essimu enjagala. Weemakula makula ntera olekawo essimu yange n'ogyemakulirako. Bane sinakwata ku ssimu yange gye nnina yiino. Essimu ani agitutte ebadde wano? Oba weerabidde bane nze osanze neebase mbadde nkirinzeemu. Mukazi wattu abadde yeebaseemu naye essimu ani agiggyewo awo? Essimu ngirese ku mulimu ky'ogamba azze nayo n'agiteekaawo ku ntebe. Bane simanya kyakukolera. Essimu ebadde awo ani agiggyewo? Efirimu egenda maaso. Mukazi wattu ng'addamu yeebaka. Omanyi abantu lwe bakeera ku makya ne bagenda ne bakola bavaayo n'ebizibu byabwe. Atutte essimu yange ajja kundaba. Nga bw'omanyi embeera y'emizigo. Mama Rayani, Mama Rayani jangu. Kiki ate? Soko je. Esimu yange ogirabyeko. Nedda. Mama Rayani nkulabula. Ne bw'oba ogikutteko ne bw'oba ogirabyeko. Nyamba gizeewo w'ogijje. Nga sinnakutuusaako obuzibu essimu yange njagala. Nze mundaba ng'omwangu naye ndi muzibu nnyo. Naluyange Farida kibyayibye. Atabuse. Mujja n'okumma endegera nze essimu yange eyo tezannyirwako. Nze siri mwangu. Hey! Yenna alabye ku ssimu yange n'agikutteko mujja kaba endegera mujja kumma endegera nno egenda maaso. Sebo mwabazimba wano mulabye ku ssimu yange. Mbabuuza temunziramu mwefuula bakiggala. Atutte essimu yange mujja gikomyawo. Wanze sirina ssimu yo sirina na namba yo. Gwe si sirina ki? Ono omukazi wamba. Ye wa mwamba essimu mujja gikomyawo nga mwavula nze sizanyirwa. Mbu wa mwamba. Ajja n'essimu yange ajja kundaba. Omukazi nga yeekyanga tugenda maaso. Ng'asooka yeekunyakunya ayitawo. Mujja kunkakasa abatutte essimu yange nagaye zisange mu New Roads Corner. Videos ye system yaffe mujja okuyita ofuna firimu zino. Kaakatudde ebbali eno. Oyo omukyala gwe bayita Nanyonjo Teopista. Bane sibitegeera mukwano. Omusajja atandise okukyuka. Gwe abakyala bolaba n'abanyirira balina ebizibu ate mu maka gye bava. Omusajja eyali atasula bweru owoono yatandika n'osula ebweru. Omwami yankubiranga kasimu nanga asigenda kudda takyatawaana. Buli kimu singa kyaggwa omusajja bamukuumira wano. Owulira omusajja wano w'alina okuba yeetaaga muwato. Bakolako dda. Singa bakolako dda n'agamba dda tugende bakolako n'obisaagisa ebintu. Tulaba okweraguza ye firimu. N'agamba dda ekintu ekyo. N'olemeramu eyo embeera singa si by'olimu kati. Bane empulira n'enyiiddwa nze ekintu kintamye kino. Olaba omanyi ekyasinze n'okunzijjako waya. Wulira. Musajja nnakutte bukwasi ku mitwalo gyo egyo. Kaakati. Kikozesa. Omusajja essa ennaku zino ne bw'okwata bukwasi ku mitwalo gy'ebiri n'ogikozesa. Abanga gw'obbye akakadde. Obusajja obukopi bwe butyo. Bane obwo obusajja obukopi naawe kaleka mutwalo ne kalowooza nti kanaasangawo nnyama. Naye bw'obanga owulira ogonze kati. Sirina kyakukola bitabuse. Mpulira neetamiddwa yenyiyiddwa. Kono wano wozze gwe tofaayo. Kaakati nno tudda ku omukongozi akola emirimu gya jjajja. Buli kimu wali wonna mu mbuga kirina okutambula obulungi nene embuga ssebo ya .com. Kaakati tulina firimu nnyingi ewiiki eno okuva mu New Roads Corner ez'omulembe okuva mu basita baffe Kinnayuganda nga bulijjo ate nga tujja kuba tuzifuna bulungi. Ono yajja misinde akanze n'omukongozi. Bannange tosobola kunziramu. Nkugamba tonziramu okumanya ono. Kabona onkubiza entunnunsi naawe. Nze nina ebizibu ate gwe okaaba ntunnunsi obwo bulwadde. Jjajja waali oba? Omala omuntu ekyagala. Omalako omuntu ekyagala bannange. Wenoza odduka misinde kiki? Nga lwaki sidduka nga gyanfunyidde dda? Kabona. Bannange. Mama nyabo kabona. Mpewo zirabika zituula kwono. Etontiisatiisa baabira balaba dda ne bw'onookanula amaaso. Kabona. Ogenda jjajja afubutuka mu kasolya. Firimu egenda maaso. Okoze bulungi otuyita. Hey, muzzukulu wazze dda kiki? Ono jjajja ava mu kasoli ate. Kiki ekikuleese kimpisiza liitiriiti? Obuzibu bw'amaanyi nnyo. Jjajja nafunye obuzibu bw'amaanyi. Kaakati azze jjajja amukoleko bulungi nnyo. Esimu yange yabbiddwa. Jjajja njagala onnyambe essimu eyedde. Esimu obusimu. Esimu obusimu yekuleese niye jjajja. Kali yagibbye ayina kulogebwa. Oba n'okumutta tumutte. Nze jjajja njagala n'obwoba yagirabyeko obulabi yenna eyagirabye ajje ng'ayavula ewange. Tofaayo. Gwe tofaayo. Kasirye John Bosco. Wagigula ssente mekano 9,000 gyokka. Kenya gye wano. Ssente essimu yagigula 9,000 egya wano. Agenze mu ssabo. Gigula 9,000. Simu wagigula 9,000 nti ye jjajja. Naye beeragiddeko nti buli akutte ngedde bavuma. Nze mbagambye ne baŋŋa tebamanyi teri yagirabyeko bannaye nvumye bali naye njagala buli eyagirabyeko obulabi n'eyagikutteko bajje nga baavula nvumye bali. N'abagambye batagikomyewo bajja kulogebwa bakakase nti ndi wa mwamba. Ono omukyala wa mwamba. Atofaayo. 30,000. Jjajja essimu edda. 33,000 jjajja. Essimu kasita ekomawo. Ono ssente tezimwekubya mpi. Ng'akwata mu nsawo. Essimu yagigula 9,000 ataddemu 3. Muvi. Jjajja ssente ng'azikwata ng'asooka aziwe wamu. Okay. Ng'azigabira abakulu bazikimi. Egenda maaso. Ogenda kufuna ky'oyagala. Gwe ky'oyagala ogenda kifuna. Era nyankuwa eddagala. Essimu abo bagibbye bagenda kajjuutuka. Essimu ewe bagijje tewabakwatawo naye kennyini tokwatawo. Nemwe mwe babbye essimu mu nnyumba njagala omansire mu nsonda mwonna. Ye jjajja. Owulidde bulungi? Efirimu egenda maaso. Tulaba okweraguza. Abantu bajjudde okweraguza. Kwata. Ozaala. Muwerekere omuwe eddagala eribulako. Yamugamba nti muwerekere omuwe eribulako eddagala. Nkale jjajja. Ekyo kiwedde. Oli jjajja muzoono mpa talemererwa. Egenda maaso. Kaakati oluvannyuma nakyala ngadda. Jjajja muzoono mpa amaze okikolako. Baamugambye essimu we yavudde we yagibbwa tewabaakwatawo. Naye ng'ekikulu ndi bamuwadde eddagala. Kaakati yajja nalyo nga bwe baalimuwadde. Tulaba kibyeyibye Naluyange Farida oligino ne muzi. Era nga kina Uganda kwe tulina gezisange mu New Roads Corner videos. Kwotadde okuyita mba agenti baffe benna bonna abaz tambuza firimu zino ez'ebina Uganda ba distributor. Kaakati ogenda kukajja nteka mwe mutaale essimu n'agambye n'asiitiza asiisiriza n'asiisiriza twatumanye bigwerawa. Mmwe nyakankama. Mbamazire mbamazire. Movie yugenda maaso. Nina okubalaga, ngenda okubalaga ndi wa mwamba. Ono omukyala ye wa mwamba. Kaakati mujja kukiwuliramu. Twagala tumanye bigwera wa. Nage tuli ku kina Uganda nate. Nateekawo ne kano. Eno enkolondolwa eno. Ataddewo enkolondolwa. N'asonseka n'eno. Munnange. Buli kimu akikola nga bwe bakimugambye. Kaakati obuzibu obuli ku ddagala lino ddungi nnyo naye bw'ogeza n'olisobya ate liyinza okuleeta obuzibu. Bw'olisobya ng'ayongerawo enkolondolwa. Enkolondolwa ennyo mujja kukolola. Mujja kukolola. Mujja kukolola. Nja bakoloza. Nze simanyiirwa. Simanyiirwa nze simanyiirwa. Mutwala simu yaani. Esimu yaleese obuzibu. Yagambye ayinako ebintu bye bingi. Era yenna agiyina alina okukakasa ekomawo. Okweraguza kina Uganda. Kaakano bwe tuddako mu mbuga ewa jjajja. Jjajja muzono mpa yono. Naye ayina w'atuula. Ndabirwamu. Kuno tuyigiddewa. Uno. Baasi. Omwana ebintu abikola bulungi yayina projector. Mala okulaba ekyana kino. Lindako. Eddagala namugambye. Abange. Kuno kuba kumansa oba kuba kufuuwamu. Nja kuba nyampa. Njako anyampa wano. Egenda maaso. Kino kye bayita obulogo. Imwe. Imwe abantu tesimu yange mujja kukolola. Ate mujja kufuuwa mujja kukimanya. Egenda maaso. Okweraguza nagambye zisange mu New Roads Corner system yaffe eyo. Mwogenda okuyita okuba ni ofuna firimu zaffe bina Uganda kwe tuli. Twagamba kina Uganda ku ntiko kati twagala muzannyo. F. Kati abafuuyira aba omwana bw'ajja atuula. Atuddewo. Gwe! Maama. Kino kisirusiru ekijja kyasama yasama tumanyi nimukola mikolo gyange. Amusanze akola mikolo. Ebintu by'emizigo bino. Awo waliwo ssente abo bo bajjajja baba bakola eddagala eryo kasa lisobya. Munnange. Bamugeni wakola ekintu kino siwalina kubaawo atuula waawo. Ha! Jjajja n'akuba godeegodde. Oye! Yangu omuzano gy'owulira gano ate. Duka. Eno bo bajjajja bakola gwe buli lw'osobya. Oma. Ubaddewa obwedda nkuyita olinga atampulira. Mulimu ki? Eddagala zanyinya okuli kutuma. Wulira. Eddagala lyembanjala nalireeta. Kati bw'ogenze kuva wendi. Kaakati. Kiri bwe kiti. Gwe gwe ntuma ate ova wendi. Ekikuyisiza ki kino? Ana ebintu by'ensi eno. Lubaala akola. Ebintu bikyuseemu. Ate kikona ebintu bikyuseemu kati. Twetaaga kaboko oba ssekkoko. Wano bijja kwetaagamu enkoko oba ssekkoko kuna ate ebikijjajja. Wulira ebiki ku kino kyendaba ne ku kyentunuulidde simanyi oba ofuna ki ku bibiri ku byombi oyagalako ki abanga ssekkoko yeyeetagisa kubanga abanga ssekkoko yejja okwetaagisa netuwutamu kasupu netuwuta ku supu tutuuse okugenda ku levo ya ssekkoko n'akuba gudigudde jjajja tugenda wuta kasupu wulira olina okuba nga ofuna ebyetaago byo kaakati era kyoba okola kiri kimu biwandiike ogenda obifuna mugago ogenda kufuna ebyetaago byo kola kimu biwandiike ogenda bifuna Ekagwe n'akuba obulati omwana oli yasobeza eddagala baalisabeza kaakati oluvannyuma ennyo twadda ewoone yagenda okuloga bba omusajja yeetaaga kuloga bakwanakwana nnyo n'oku njagala leero leero n'eddagala likoleko njagala ofune amagezi aganoonya ssente ofune amagezi aganoonya ssente obeere ng'olowooza ku nze nzekka ate bw'ozifuna olina kulowooza ku nze nze nzekka abalala bonna bonna tolowooza toddamu kulowooza ku bantu bonna ne bwe baba bakazi balala ne bwe baba bakika kyo totawaana olaba amaka bwe bagaloga buli lwe nkuyita ng'oyitaba maama buli lwe nkuyita njagala oyitaba emmami maama kuyita maama buli lwe nkuyita maama ozimpa nsaba ssente ng'osokolayo waleti zange nzekka ssente zange buli ekirina okubeera mu waleti ssente zibulako nakuwandiikibwako mannya gange ssente tazaagalako kirala kyonna zirina kuba zize eza bba gwe abantu baloga obufumbo bwabwe okeera ku makya kwesiimisa bantu nogaba nayo yakikola bba wamwagala omukazi buli kibamuga buli kyagamba bba kimukolera kumbe yayitako ewa jjajja Kazonompa amakolo nga gy'atyebeka livansi mu ntebe Ssemakula mudumi oligiro nemuzi atyebese tuuliro mu ntebe naye ng'awulira mukoowu kumbe tuuliro waatudde eyo omwami akooye eyo gimanyi ziba z'abaloodi yeesaze na wiikendi baaba egenda maaso firimu kina Uganda kwe tuli nagambye zisange mu New Roads Corner video ogenda okulaba entebe etandise okunyooka entebe eringa gye batadde akabinika wansi wano eringa eri ku kyoto laba firimu entebe nga tenyooka laba amaanyi g'eddogo oo bannaye wulira omukulu ng'atandika kwekyamula omukulu nga yeekyamula eri entebe eringa gye batuuziza ku egenda maaso firimu entebe eringa gye batokosa kaakano oluvannyuma ennyo omukyalo oli yalaba nga omwami we alowooza nnyo abeewaabwe tava wa maama tava mu kaakano kwe kujjako ewa mukadde jjajja w'abaana mwana wange kasookola ebyemirimu gye bakwata muli muti eno kuntuli bulungi nti amiina olunyirira maama kyokka bannange omwana wange ono oli ku nnyoko gamani anyiridde ndi eno ndya tusunsana nakati tuli bulungi ffe eno naye muli mutya mmwe abaana mukyala mukulu yatambulamu ani mukyala mukulu yatambulamu abaana n'abasaawa ng'ogenda kubonaabona n'abaana kiki wamukola ate mune okuva linawasa mukyala muto mukyala mukulu teyaŋŋamba nti abaana sibaagala kubanga ono anfaako alaba nti ono mukyala muto anfaako omanyi ba mukyala muto abo ate balina engeri gye batijja omukazi nga omuziza ku munne alina okulaga ni kwegamba oli ate yamusooka abanga ataliimu ye tazaala kati myaka tugera mu 8 kano wulira naye kitudde ng'ensonga tayagala baana bange ekyokuzaala buzibu Mwami mpulira mwagala. Kati obuzibu bwe balina bwalina mutaka ono abinnyonnyola nnyina nti mukyala muto ate obuzibu alina nti tannaba kuzaala. Balinga myaka 8 naye tannaba kuzaala baana, ate obuzibu nti mukyala muto tayagala baana ab'omusajja. Kaakati bw'obanga osazeewo okwagala omusajja alina abaana ne bw'obanga tonnabamanya naye omusajja n'aleeta abaana ndi babe, lwaki oba tubaagala? Bw'oba osazeewo okwagala musajja n'abaana baagale. Muntu akwagala akwagalira n'abanno. Luno lwonywa kyayi omukka ogwo oguyingira mu nnyindo nga gugwerabiza bali. Kaakano owulira oyo nno yalibanga akulunga. Kacyayi buli lwakakuleetera n'ossaamu bw'oti omukka ne gugira guti nga bali obeerabira. Omanyi bagamba nti eriiso ly'omukulu ewaddugala we walaba. Ye maama alina kyalabye awo kyagambye omutabani ono. Efirimu egenda maaso, tulaba okweraguza nate. Kaakati n'oluvannyuma obuzibu omwana atudde ku ddagala. Kiki kye nagamba obulagajjavu bwo? Si kulagajjala jjajja. Mbadde nfuuwafuuwa nti omwana n'ava eri n'alyoka atuula ku ddagala. Kaakati jjajja yatabuka. Kumbe jjajja ebyo byatabuka aba asika eriyo. N'olyoka otabula butabuzi otyo ng'ate bwe wali ova ano n'agamba osooka otegeera ebintu n'enkola yaabyo. Nze jjajja byagize, ate jjajja byagize biti. Kaakati olwo tuba tukola. Kaakati nowulira amusindika okudda eka. Kaakati awo ojja okuleetera 7. Yalaga jjajja ono nti alina ssente era baamusaba emitwalo 3 n'atakwata nayo. Bajjajja nabo bagezi, bamanyi omuntu we banaazigira ne basokoola. Baamusaba 3, essimu ng'agigula 9. Awo jjajja olowooza ye aba musiru. Kati wuyo eddagala olisobezza. Omwana yatudde ku ddagala, atuula atya mu ntebe? Yatudde ku nkolondolwa. Omwana atuula atya ku nkolondolwa ng'oli awo? Ddayo oleete emitwalo 7 kati. Ng'ali nze nkubuulidde weeyagala okutereeza eddagala eryo ate liyinza okuleeta obuzibu. Eddagala lya jjajja tebamulaga lisobya. Nja okuleeta 7 eryo ndyagala. Yakasaaga. Kumbe yabazeeni agenda kusika ku bifu, yaludde okulya ku nkoko. Siri ku batumbaavu. Kasirye John Bosco. Efirimu egenda maaso kina Uganda. Kaakati tudda ku ddongolo. Gano nago maka. Era nnyinimu y'oyo. Daddy. Wakomyewo dda. Sweetani daddy. Yendi oli otya? Jangu wano. Anji daddy. Eh? Costa. Laba daddy. Bwamuyita daddy wanyi. Sembera wano. Njagala ogenda oteme omuggo. Genda oteme omuggo. Genda kukuba embooko 40. Embooko ofuna 5. Ate daddy nakoze eki? Nyoka aluwa. Mama gyali wabweru. Bane gyali wabweru. Tema eyiyo n'eya nnyoko. Ate njagala omuggo omugumu batema gwa mupeera oba onoonya guli gwe bayita omusa. Saagala kuzannya. Leero ennyumba egenda kuwunya evvumbe kibooko. Buli kye mulaba wano kyange. Buli kye mulya kyange. Nze simanyirwa nga muli ku byange. Dongolo obusungu buvudde ku ki? Egenda maaso. Tujja kulaba. Twagala tumanye ebigwerawa. Maama nno oli wano. Omusajja yatabuse dda. Eki? Taata akuyita. Agambye eki? Ngenze owulira mpita mu kujja nga ndaba yeye. Nze ampise nga yeye. Kitaawaze azze. Tankubidde yadde ne kase. Najja nga tankubidde. Ennaku zino omwami ono wano takyakiikawo nnyo. Antumye ne kibooko eza. Kibooko 2 yange n'eyiyo. Wangi. Egenda maaso. Wuno. Bane sweetie. Aseka yenna akolola bukolozi. Sweetie banaye wakalevu akataliiko. Tonvuma. Fukamira. Fukamira nkugaye fukamira ate okolo. Bane baby naawe onkanga onkulamu omutima kati ate ki? Obadde kyoze na busungu oti wansi. Naye naawe oyagala nnyo ebyokusaagasaaga baby buli kaseera omwakolera olubuto olukulinga ensuwa. Wansi wali. Kugamba fukamira oli wano osaaga obala ataki. Naye kati onkubira ki olwo wansi fukamira nze tebanzannyirako. Oli wano osaagasaaga osaagasaaga ki? Kati bano onkubira ki naye? Abasajja abakubi omusajja ow'olugono teyeetaaga nsonga kukuba. Naye ki wano kyesigula? Wano ki kyesigula? Sente zange ziruwa? Esente ze nga teziwera. Wano olina ky'ogulawo? Nnyabo olina ky'ogula wano? Nkugamba. Sente zange ziruwa abanja. Kugambye sente. Bannange. Sente zange. Dongolo atabukidde sente zo ziri mmeka? Eyo tuvaayo. Twadda maka wano essimu we yabulidde. Ono ali ku TV, oli ali ku ssimu. Ne sister. Sister. Neesinga emaali gyeyisamu ennaku zino gira. Enneeyisa ya maama gyeyisamu ennaku zino ogiraba otya? Naye maama alina buzibu ki? Maama takyategeerekeka okuva essimu lwe yabula. Yenna abeera mu busungu, tategeerekeka, tatereera. Alinga yeetaaga ssente oba emmeka. Wulira. Wulira. Maama emizigo ebiri yagitunze edda ku gy'ekyemmanga. Naye maama aleke naye. Ebya maama ebyo birabi bigenda empola. Ono ye musika maama atunda ate emizigo ebiri batamu wuuyo nno. Abasanze boogera. Muli wano muweneena. Kiki kati mwasama kimuweneena? Kiki? Gwe. Gamba tewo njagala emitwalo ana. Zaagala kati situka. Kugamba kagirowo. Ate gwe. Teddy mugambe njagala emitwalo 3. Yanguwa situka. Nja kukusabula empi yanguwa. Bagambe sente zaagala kati nina ekizibu kyankenenudde edda yanguwa. Nange yeetaaga sente. Sente zivuddewa. Muntu yeetaaga sente nange mwamba. Njagala mbalage nti kyeŋŋambye essimu. Kaakati ekimutta ayagala alage ku bantu bano nti ye tazannyirwako. Alina obbakakasa ni ye mukyala mwamba. Bamwamba tebatuzannyisa. Alina obbakakasa bano baavumye nti ye ebiseera ebisinga nno weegenderezenga nnyo omuntu. Togezangako kwesudiya ku kintu ky'otaakole. Kati kino kye kimutta alina obbakakasa ni bye yayogedde bya ddala ye tazannyirwako. Alina balagani wa mwamba. Ziva mu New Roads Corner videos nate. Ye system ojja kubanga oyita okufuna efirimu zaffe zino ez'ebina Uganda Kampala yonna n'ebitundu ebyenjawulo. Yakomawo. Ono omuzzukulu bane tunaakolanga ku nsonga. Oleese ensanvu. Ensanvu yalireese dda. Jjajja ssente ziizino. Kunulindako. Ensanvu ngireese neetaaga kimu mwana wange gula. Ensanvu. Jjajja ndi serious njagala bulamu bwa mwana wange. Tugenda maaso. Ensanvu liiryo. Kyoyagala okyagala. Wabula okyagala kyoyagala nkukakasizza. Omwana waawonye. Kalikolese sente. Omwana waawonye. Yasobye eddagala omwana oli n'atuula ne watalina kutuula. Jjajja tobissaamu kubala atanno. Aa. Sensonga nkulu nnyo kwolesa sente zino. Jjajja abadde alowooza nti omukyalo ono ssente tajja kuzireeta. Andi munene azzeeko eyo. Ne ŋŋamba bannange ekyana kyange ekyatudde wali ewali enkolondolwa. Akati mbw alwanira ku buko akuuka ejjembe. Ekyana ky'obadde okyagala ekyo si kibi. Kubanga ye yatwala eddagala liri ate omwana oli najja atuula w'atalina kutuula. Kati ate ne bamuleegamu akasente akalala eddagala bwe liba lisobye ssiba ate okubitereeza kiba kya bbeeyimu. Kiwedde tugende ku ssimu, essimu kati esigaddewo. Kaakati eky'omwana kiwedde. Kamu abiri. Essimu Akakadde kamu emitwalo abiri. Essimu okudda. Kali essimu okudda kamu abiri. Zireeta kuba njagala mbakakase essimu ey'edda. Kaakati. Kadde akamu Jjajja ng'ayongera amyumyula. Ensonga eri ebadde ya mwana ensanvu balitutte naye ate kaakati ekiriwo. Oba olowooza gwe watuleeta ku kibuga. Essimu yagigula 9 bamusabye 3 n'agawaayo nga tatunudde ebbali. Kati wuuno aleese akakadde. Kale ekitegeeza ne bwe naali musabye bubiri essimu eyo okudda yalibadde abuteekawo. Ensi tugyegendereze bye bayita bajjajja okweraguza ye firimu. Kaakatudda ku mukyala Dongolo. Essajja ne likubanze. Yuno tumulaba amagamaga. Oli omusajja amukubye amugamba ssente ze teziwera. Gano amaka bannaye gwe abantu bafumbira ku bizibu. Bukyanga weepanka ngikuleetedde leero. Kaakati wulira. Naye alina gye yagenzeeko mukwano gwe gye yamututte. Olowooza kuno okudda kwa kusaaga. Okuva ne leero wulira. Ngenda okumazira. N'amumazira. Ngende ng'eddagala lino we ligenze. Gye linaakoma yonna yonna gye muba muzungira temudda ku musajja wange. Wulira bano bankumuunya abeesibye ku musajja ono abamukyankalanya okumulemesa eddya lye. Ng'abamansira abamansizza. Bagende wala fyu. Wala. Bagende wala eyo nze saagala kuzannyira ku bufumbo bwange. Gwe obufumbo bunyuma, obufumbo buba bulungi. Singa buba tebuli mu bizibu. Saagala saagala. Omusajja wange njagala mwefunze musigaze bwangu. Omusajja alina kuba wuwe. Bano abamansidde bane banviire ku musajja saagala saagala. Aleese olumansulo. Efirimu tulaba okweraguza nate. Nagambye nga bulijjo zisange mu New Roads Corner videos. Eyo system ng'oyita mba agent bonna ba New Roads Corner. Okubanga ofuna firimu. Ewange Kasolo. Kaakati Kasolo. Hey! Obwedda Kasolo gwe baliko. Maama nnyabo Kasolo. Akako njagala kabe kange. Kaakati Kasolo ssebo buli kako kalina kubeera kange. Njagala ozireete. Bwe ziba ssente ng'ozikoze Kasolo ssente zireete wano. Kasolo eby'okusaasaanya ssente mu bakazi abalala Kasolo mbiganye. Okuva n'olwaleero. Kasolo saagala kulaba akwepankirako yenna. Ono omukyala Kasolo tufudde. Kina Uganda. Kaakati n'oluvannyuma eddagala lifuuse eddagala. Okuva n'olwaleero. Wulira. Okubako ab'eŋŋanda zo bonna. Maama nnyabo. Waliwo eno omulala era gwe balunga. Nze mukazi wo. Olina kubeera nange nzekka mukazi wo. Ab'emikwano. Bano simanyi ab'emikwano, simanyi ab'eŋŋanda bonna mbakugobyeko. Osanga muntu bwe bamubikira ewaabwe taziika. Bwe bagamba nti bannaye gundi wo mulwadde tateekayo wadde olwataano, kumbe abamu baba abaluga. Abakazi bannange. Kaakati nayagala maka, njagala ennyumba ey'emuyenga banaye ogizimbe nga yabisenge 7. Eri ey'omukyalo banaye ate eyo sijja kugisula, mugiteeke obuteesi nga jasi ngenda kukiringirayo. Leka mmale okutabula. Ensasaga eri wano. Maama nnyabo. Kina Uganda. Zijje zindye firimu yiino. Kaakati tudda ku mukulu. Baalunze ono. Oluvannyuma ennyo. Pane mukwano. Sweetie wangi baby. Pane jaluge tunaabe. Nga nkutuse nnyo olwaleero. Tofaayo ojja kuba bulungi. Omukulu nga bamutwala naye ng'amazzi ge bategese eri mu kiyigo gasooseemu sacula. Muvi tugenda maaso. Kaakano tudda ku ono. Ono essimu yesinga okumuluma. Yazze n'asobya eddagala ne bamusabayo ensanvu awo lyakutebenkeza muwala we. Akomyewo. Akadagala bakaleetera mu kaleega. Kibyeyibye. Leka nziremu mansi. Bamugaini bw'anaanoonyayo akamu. Wano we yateeka akakolondolwa. Ddamu kukwatawo. Nga ddamu ategawo. Nagambe zisange mu New Ladies Corner videos nate. Leka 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 gweri. F. Naddamu n'afuuwa. Oluggi oluba lwetaaga kuggala era n'afuuwa. Kati afuuwa. Afuuye eddagala. Lijja kukola. Lijja kukola mbwa mmwe nnyini kukakasani nze nannyini mukyala Mwamba. Mujja kumanywa lwaki ndi wa Mwamba. Nja kunzannyirako nze. Kaakati akadde nga katambula nga bwe tulengera. Jjajja ekituufu kiri nti yadda gagenda ganzigwamu. Akadde nga katambudde. Okimanyi kati newaka atandise okuswala mu bye neeweerangamu essimu eganye. Amaanyi gajja gamugwamu ne be yeesudiyizaamu ng'abalaga nti waakabi. Atandise oswala batambulamu. Ate nali ngirabye. Essimu togirabanga. Tannafunangawo essimu suubiraga essimu enadda. Simbadde mmanyi essimu wagifuna dda. Era nze mbadde mmanyi nti n'essimu wagifuna dda. Essimu eganye okudda. Ekyo nga si kirungi. Naye nga si kirungi ekyo. Kyokka yateekamu. Nange nze mbadde neekolera byange nga mmanyi nti ekyo. Era nze nali nakivaako nga neekolera byange mmanyi essimu wagifuna dda. Naye jjajja naawe leka kulimba. Okivaako otya? Jjajja sinnalaba simu ate okiveeko. Mwegendereze nno bajjajja. Jjajja bw'akutegeera ni wakolamu. Milioni 3.5. Nakusaba mmeka kunu wansaba 3.5. Natoba okunoonya ssente ezo milioni 3. Naye natoba okunoonya ssente ezo. Yanoonya ssente omukazi ono n'aziwaayo kuba ssente zaali tezimuluma. Wabula ekimuluma n'essimu teddangamu kulagibwa ndi. Ssente zaali ntono. Naye ssente zaali ntono ezo. Jjajja ezo ssente za Jjajja obukadde obusatu bube butono. Jjajja olimba. Naye olimba jjajja olabika. Essimu yo kanoonya obukadde 25. Kono kati omanyi noonya obukadde 25 y'essimu ejja kudda. Tufune tunoonye tukole ekyo tusobola okukola. Surveillance zonna ziveeyo bajjajja minyolo bajjajja magumba bajjajja minkwawa bajjajja bonna bagweyo bagende banoonye essimu eyo. Kono jjajja. Otya naawe jjajja. Yajja leka naawe ate. Tetujja kugivaako, nja kugifiirako. Essimu sijja kugivaako eyo, nja kufiira ku ssimu eyo. Ogambye milioni 20. Agambye obukadde 25. Njagala olabe bajjajja bano bategeere bulungi nnyo. Kangende jjajja noonye ssente ezo. Ompe essimu yange bw'atyo okuswala yeesudiiza mu bantu balinga n'abakakasa nga bw'agenda okubalagako. Kumbe jjajja yamanya nti agudde ku fala. Naye Mukama baddange. Kale Katonda aleeterayo agatumbwavu agalala nga lino. Essimu yagigula 9,000 gyokka. Yakateekamu obukadde 3 n'okusaba n'okusoba bamusabye 25. Kaakati nze jjajja z'onompa waabwe lwaki seeyagala? Kaakati nno tudde eri omukulu. Bebi akafaananyi kano kalaba otya? Wabula bannange. Nkuyambeko okufulasika. Banene dda nsobola. Kyokka bannaye byeyagala okunnyambako ate mbikolera ggwe. Okay. Ono ye mukyala namba 2. Musajja mukulu ono gwe yawasa. Nagamba buli kyenkola ng'okuba ebifaananyi. Nze bane nagamba buli kyenkola nze ng'ompiikya. Ayagala omupiikya ne bw'aba atabula mukuugi. Oterera n'onkupiikye. Kyokka bannange mwenyamu awo tulabe wabula gw'osinga. Ate omusajja ng'akuliriddemu ku myaka buli lwagwa ku kijuujulu kino ekito bwe kigira kiti ne kimuyita bebi awulira ddala ng'azze buto munnange. Byebintu bino ebya laavu. Ane mukwano ye ng'otukula nnyo ennaku zino nkuba bulala. Kali agenda okunywa. Kiki ekiri mu buugi? Obuugi enkalumunu evaawa? Weewava enkalumunu ogenda okulaba obuugi babusesemye. Enkalumunu yokka bannange. Awo nno siwava ettagali awo. Musajja gwe nagamba ng'oyenda nga towuliriza. Bane musajja gwe nagamba obwenzi nga towuliriza. Naye kati nga banzitira ki? Kati ndowooza abakazi bo kye baagala okunkola. Ddala abakazi bo banzitira ki ddala nze bannange? Ddala kiki? Kiki ekinzisa abakazi bo? Yamutunuulira. Obuugi bulimu enkalumunu. Eno enkalumunu etuuse etya mu buugi? Omanye omusajja omugezi yenna ebigambo biba bitono. Ate omuntu atayogerayogera nnyo bakulaba ng'omusiru. Omukulu yasirika. Eyo twavaayo. Omuzzukulu ono akola ku bazzukulu baaba asinga kukola ku bakyala bokka. Sinnalabawo musajja wano. Kwata. Ye jjajja eddagala aba nalyo. Bani jjajja neeyanzizza. Kaakati nsuubira omanyi bbaawo gy'ateeka ssente. Bbaawo gy'ateeka ssente nsuubira omanyiyo. Ko nno mmanyiyo jjajja nti ekyo kirungi. Gimanse ku ssente za bbaawo. Twala eddagala omanse ku ssente za bba. Nkubuulira. Zimbulukuka zigejje zeekolemu endala bwanana bwanana bwa nsimbi. Owulira. Twavuga ssente, twavuga muloka. Toyagala kuvuga ku wishi. Jjajja byonna mbyagala. Baaliya nayo gyagala. Banjjajja byonna mbyagala. Oyinza kukola bino. Kaakati nno kola kimu. Obukwakulizo n'ebiragiro byetaagisa. Ebiragiro n'obukwakulizo. Twala ddagala bw'olitwala. N'oluka mu nju oba tolina gw'olina kwogera naye. Kaakati bw'ava wano talina kwogera na muntu yenna. Asatu nga tolina gw'oyogedde naye. Kaakasaana eddagala eryo olimansa nga tolina gw'oyogedde naye yenna. Kasita omala okukola emikolo ng'odda olyoka oyogera n'omuntu. Byegambye obitegedde. Bane mbitegedde jjajja. Kaakati bw'ova wano, bw'ova wano ebbanga lyegambye ligere mu ddakiika 3. Bw'ova wano yingira mu nnyumba. Eziri mansaako eddagala. Ku ssente za bbawo waziteeka mansaako eddagala eryo. 3 oli okoddemu okola n'omuntu. Otegedde. Otegedde. Kirungi kati. Ku ddagala eryo 300,000. Bana ejjajja neyanzizza. Yanguwa. Nze mukyalina okumbeezaawo. Kaakati nno efirimu tulaba okweraguza. Nagambye ezisange mu New Ladies Corner videos nate nga tuyita mba agenti baffe bonna okubanga tukutuusako firimu zino. Abo abateekeddwa okuba ndi basaasanya firimu zino ez'ebina Uganda. Kaakati tudda ku ono. Owaayi. Kiki ate? Takonkona wa munna ayingidde buyingizi. Nkolera kimuyingira enju mpaayo akakadde. Ate kaaki? Njagala ssente nina ekizibu eky'amaanyi nnyinza n'okufaako. Nange oluddewo naawe nze ngenda nakufa. Njagala nkole ekyafaayo. Njagala kukola kyafaayo. Nze asinga. Ensi ayagala kugimanyisa ekyokulaga ni asinga kye kimutta. Eki? Nze nze nnyini. Kizibu kikoni kizibu kiri ku nze. Ngene mu mutima gwange nkwetaaza kintu eki ssente. Gwe nkwetaaza kimu ssente yanguwa. Ekizibu kyo. Obadde kina. Kizibu ki ekyo kyoyogerako ekikwetaaza? Obadde ki? Gwe ssente zikubuze ozze wange. Kali gwe naawe ssente zikubuze ate ozze wange. Gw'olowooza nze okusaba ssente nga sirina kizibu kya. Kyogange nze okusaba ssente nga sirina kizibu. Kati gw'olowooza ssente zikuumika. Naye naawe olowooza ssente zikuumika gw'olaba nga ssente zikyakuumika zityo. Genda mu bbanka. Oyagala nfe. Genda weewoleko oyagala nfe. Bw'oba oyagala nfe ng'okiŋŋamba nga nfiira wano. Ninayo 10 kono oli musiru egyo 10,000 ssente. Kugambye njagala kakadde. Kale mpayo 8. Kandabe eziriyo naye banna. Yanguwa ndi mbwangu nfa. Bamusabye 25. Alina ssente nina ekizibu kinzita oli awo ne ssente ozituulidde ye bane mwaba ki mmwe. Laba. Yeewaanawaana dda nga bw'ali ow'omwamba. Kati kye kimutta alina okubalagako bali bonna be yeewaanirako. Ssente. Bane mwana gwe gw'osinga aja ti. Banne. Kati ate ng'okyamuse mpa ssente naawe ate owoza kukyamuka. Leeta ssente. Bane nze ndi wadde mbozikuwa n'obutazikuwa kyokka ennaku ya munne agitaddemu amalala. Mpa ssente gwe bannange. Kiki ngunyakula nyakule ssente kakkana. Buno buntu butono nnyo. Butono nnyo biki gwe girabala. Kati bukwakuliza alinga asaba endagamuntu. Yanyakula nyakule. Naye ono anazza ssente ono. Omuntu akunyakulako ssente oyo azooye olwo ati anazizza oyo. Oba abadde ki oba ki ekimutta bannange simanyi na kumanya. Ennaku zino n'abantu ababeera ne ssente ezibeerawo nga tezirina byakukola. Kali ye jjajja gw'aba akolamu bamanyi yasoma akeera mu mbuga kwebaka. Jjajja abazzukulu bajja bokka. Jjajja. Jjajja. Ebintu bitabuse jjajja. Kiki? Jjajja ebintu biganye. Ate kiki? Jjajja nsaba buyambi. Nyama mwami wange kyayi. Ntaddemu obuugi mu kikopo. Obungi bufuuseemu evvu. Kaakati nowulira. Yatabudde kyayi mu kikopo munne w'obuugi, obuugi bwafuuse enkalumuunu. Enkalamunu yazze mu buugi bannange jjajja saasira. Kumanya kanzogere mbuuzi. Wulira. Muntu ki akola n'akasasulwa? Wulira. Tokitegedde kati ke maseera mutandike okusasula. Mwe abakola ne mutasasula. Embeera eyo. Olina okusasula 409. 409 embeera eyo okutereera. Mukenda. Mukenda. 49 mukenda. Mukenda. 49 njagala. Gwe ssebo olwakutebenkeza n'otadda bannange mmwe abatajjukira gye muvudde muba mukoze bubi. Alaba tagenda kumpa ssente. Naye kati omwami ssente ayinza obutazimpa kale wulira. Mugende mufe. Kali nno mugende mufe ate nze nadda ku mmwe jjajja teyeeguya. Jjajja nnyamba. Ne jjajja nnyamba. Bulungi. Mwagala. Omwami omwagala niye kaakati. Awo oti obuugi yabadde abutabula ne bufuuka enkalaamuunu. Naye jjajja. Nsaba kunnyamba. Jjajja yamba. Jjajja nnyamba. Yamba jjajja ndi bubi. Muwala muto. Nze nkugamba ezo. Njagala 45 bw'oba togiina yitaawo. Jjajja nno wakweramula abajjajja batamanyi wagenda n'otajjukira wa gy'ovudde. Teyasasula kumalayo. Ebintu by'abajjajja bino bizibu. Annange ono bwe mwakula mutya? Tiwasasula kumalayo ate oli awo ojjaawo obugutana obuyajja. Nze bambuyajjirako Kasirye John Bosco oligino ne muzina te. Ojjako kiraba tulaba okweraguza. N'abalala bajje. N'abalala bajje. Abalala benni. Jjajja munoonya ninzi balala waliwo jjajja munoonya. Oli ayigga. Abalala baluwa. Kaakano eyo tuvaayo. Bwe tudda ebbali eno. Owa ekikumpisa akapaalo. Kiki gwa mpisa akapaalo kiki buzibu ki? Nina ebizibu tuula. Gamba ki? N'ekizibu nze gw'olaba nnyinza n'okufa kati. Alina ekizibu ekiyinza okumutta enkya n'atasula. Kuno kizibu kigwe nga gwe tosobola kukitegeera. Nsaba ontaase. Naye kiri ku nze ntaasa. Mu ngeri ki? Wulira. Neetaaga ssente. Njagala ku ssente. Njagala nkusingira obuzigo bwange buli obubiri. Ayagala kusinga obuzigo obubiri emmanju eri. Neetaaga 1.5 million. Njagala akakadde 1.5. Oba omaliriza. Bw'okankolera oba omaze. Kasita okkiriza nti ngula buguzi. Kaakano wulira. Tugenda mu kakiiko ne tuwandiika saala byakunsinga. Okimanyi nti ennaku zino abantu ate tebakyasinga. Era oli bw'abazze nga ze kuwola ssente gwe tosuubira mbu simanyi gundi musingidde embuzi yange ey'ebitanga ampaddeyo 50,000 musingidde. Aa wali endagaano bagamba tukole endagaano gamba ni gundi muguzizza embuzi yange ey'ebitanga 50,000. Nina ekizibu ky'amaanyi. Ono mukwano gwa mugagwe kasokkiriza nti onguzizza toyogera ku byakusinga. Kati bw'aba munno nnyo bw'omuddiza ssente ze waddembe okuyuza mu ndagaano eyo. Wabula bw'ogwa ku mufere weesanga nga ebintu byabitutte. Olaba buno buno obuzigo nga bw'obulengera buno. Jangu olabe ne kano eno. Ayagala akakadde 1.5 ayagala kusinga buzigo. Omwo mwonna mwolaba nasiigamu bulungi. Njagala giri kuba guno guno ndaba gukyabulako. Guno gukyabulako okusinga alibadde ompa giri ejaggwa. Omanyi abakasente kaabwe ssebo baba bakwata mpola. Nange njagala buli nsobola okusololeza. Mpa buli nange nsololezeewo ezange nga bukyali. Tompa buno butannaggwa bulungi. Ozimpe nogera zimpa olwaleero. Leero ozimpa nti leero nzikuwa. Ono nno gw'olaba ekimu tekimutuusiza kweno embeera kwe kulaga abantu nti ye tazannyirwako. Era alina okulaga abantu nti y'asinga. Kale ebiseera ebisinga oluusi bw'ogezaako okulaga levo ate levo yo yennyini eyinza okulevolinga. Tudde eno mwana wange. Ono alina obuzibu ne taata. Nina obuzibu. Balabalamu. Zino ssente za mobile money. Ani tusasula kikazi? Tuition. Tuki? Tuition. Tuition. Izo. Azikozemu bizinensi asi. Okimanyi ni tuition gwosomerako akozeemu bizinensi asinga akozeemu omudaala gwa chapati n'ennyaanya. Azigenderamu ebyo by'oyogera ate ajja wano n'okola ng'ofuna amagoba osinga. Kubanga ndaba nga akasente kagenderamu ebyo by'oliko bodda ano n'okola n'okufuna amagoba oba osingako. Ni taata. Tuba tuli awo maama ng'ajja. Yabayitako buyisi. Bannange ndabye bubi bamuganye okwogera n'omuntu yenna. Bw'aveeyo ng'ayitawo teri kwogera. Akati ye jjajja abeera ne pulojekita ye eri buli ekigenda maaso wano aba akifuna anaaliteekayo. Okay. Oba ki ojja kuba nga toyagala. Wulira sente we ziri ne bamansaawo. Eno ye jjajja asigala ayina by'ayogerayogera awo. Munnange nakyala bw'amala awo ng'ayala obuliri. Ekimu kinywedde emirundi 3 kapapula n'agaaya. Omansaayo n'amala n'adda. Abaffe kulikayo nnyabo. Mami kulikayo. Tabitegera talina gwanyega. Obadde ogamba nti kakikali. Si kye kituufu. Wulira. Si kye kikulu. Banandaba batya afa enjala. Kaakati gwe okimanyi nti banandaba batya afa enjala. Omwana taata we ayagala kusala ku tuition amukolemu. Laba nno maama w'abaana. Alina okumala eddakiika 3 nga tannayogera na muntu. Ali wano bw'atuula bwe yeekutyera bw'adda eno awulira ali agadde okubanyega naye jjajja amugambye nti bonna ono nnyuka abadde ki? Simanyi mami oba abadde ki? Ng'avaayo ng'akomawo. Ono abadde atya? Bannange agaanye okunyega. Kyokka nno bw'akuba kasaalaba nja kubafuna. Nja kubafuna. Ogenda okukebera waliyo mpapula. Waawe bannange! Kiki? Bagamba Kampala si bizimbe. Okeera kuseka. Sente zibaddeyo eza ddala ze yamansidde ku ssente za bba kwe yatadde eddagala. Waliyo mpapula za budget. Amanyabo olaba omusajja ono abadde akubira 20,000 obukadde obubiri bubula butya wansi w'ekitanda efirimu yiino. Okoze eki? Wangi bane mukwano mbadde manyi nga tugagawala kingonjavuwaza zino sente era nzi si atakubira bwerere dongolo si ye w'olugono leero amutuga butuzi leero kenku awulira obusungu. Hey! New Road Corner videos zinate nagambye. Tudda ku mukwano baby. Yes, please. Kiki mpe saati nyambali mukwano obudde bungenzeeko. Bane naye saagala ogende banaye naye kankuleetere. Hey, kyokka bannange. Nkali kyogamba olwo siigende. Anti kyogamba kati olwo nduddeyo nnyo bannange abadde mu kuteekateeka ngatto. Mwana gwe ojja kunzisa omukwano. Weetaaga okugulira ku kirabo wabula. Wulira. Omukulu ekkwano limutta. Kati jjajja yuno. Jjajja ono yalibanga ate alimu ekirala. Yabeera wano mmirayo ebeera waawo pulojekita. Walabira abazzukulu enkola gye bakolamu emirimu gyabwe. Awo ye waafunira ssente tavaayo. Kaki ekigenda maaso? Okulaba. Yawo tavaawo alinga ali eyo ofiisi ye. Oh. Obulwadde nnyo. Ati naye yakuteekateeka. Kyokka bannange yakuteekateeka naye alabika aba yeetaagayo kalabo. Era n'omala ogenda. Simina kumanya ndowooza ng'otuusa. Omukulu munne omukyala bino by'alina okukola abbaawo musibe ku ssaati. Leka tokyogerako. Mba ekintu ekyo kiba kya laavu. Mukwano gwaffe saagala guzannyiramu. Omwami. Oh, bano bali ku ki? Amusiba amapeesa. Ali mu kumwambaza. Omwami ajjayo ebyebiri ebiri. Ajjayo ebyebiri ebiri abimukwanga. Bane neyanziza mwami. Kaakati nowulira jjajja omululu gw'alina. Ssente zaalibadde zange okuleka nga naye kale. Eri jjajja ali mu kululuma. Mukwano. Omusajja. Katondogera ddala luwona. Mukwano kati atondoga bulozi. Alengedde enkalamuule. Sabyo sina kyemmanyi. Bane sina kyemmanyi. Olimba. Nja kukulabisa ojja kukiraba. Ssente ojja kuzireeta. Ojja kuleeta ssente ebyo weekyanga. Kaakati nno bannaye tuyige. Mwegendereze nga nnyo abantu mbu simanyi nina omusawo wange gundi. Girese naye kati bagambye nange ne mbiteeka. Kaakati enkalamu nevuddewa. N'ogamba nti bakazi bajja. Luli bwasoose buugi ne bufuuka egundi n'ogamba ni bakazi bajja bo be bakuloga. Kaakati enkalamu no yiino naye era ogireese. Nkugambye sirina kyemmanyi. Olabika tokya. Eyaka n'omuliro. Firimu. Eyasenyose. Ekitali kibi. Ekitali kibi bwenyooka ate bwenyooka nze mba nkola. Ono jjajja ly'essanyu lye. Tulaba okweraguza ye firimu kwe tuli naye twegendereze nnyo abantu. Waliwo bajjajja abafere. Ogiraba. Mukazi watwagezezaako nnyo okwegaana. Kati eyo twavaayo. Malayika! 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 Bannange nvaayo. Jangu vaayo owulire bino. Wabula yanguwa. Kiki yanguwa? Omusajja yampadde eddagala ne ndimansa ku ssente. Omusajja eddagala lye yamuwadde n'alimansa ku ssente. Ssente zaafuuse empapula. Zangobye gw'olaba. Nze ngobeddwa. Ngenda kukola. N'ekye ngenda okukola sikimanyi kundikakkana. Omusajja ngambye we sizza ssente. Omusajja ngambye we sizzaayo ssente zanzise. Naye gye mbadde ndaga essaawa zino. Nange n'osanze neetereeza era gye mbadde ndaga kati bonna baafunye obuzibu. Oli jjajja yalibanga jjajja. Yanguwa ki kye tuzaako? Ebyomuzannyo tewali. Gira tugende. Maama nnyabo. Ono eyamuzigira. Bonna nno baabo baakolamu. Naye baaba. Munnange. Ng'ovudde ku abo waliwo ate anoonya obukadde. Mama. Sente nzireeta. Sente nzireeta jjajja. Ate jjajja kigugamba ni omutwalira sente. Naye naawe lwaki onkanganga bw'otyo? Maama alogotanye ebimuli ku mutwe. Mutabani wa muyisa alogotanye ayita bajjajja sente nzireeta. Osiriwala kyajja sobasoba onkanga. Wantumye sente. Nakutumye emitwalo ana. Nana. Nzija ne mutulo oleeta buno obusente giwera ana. Magezi talina leeta. Kyokka ayomba bw'azinyakula. Ate ggwe magezi oba ga kitaawo. Genda vane wano. Yatumye n'omuwala. Yazaala bawutta, yazaala ebiwutta bannaye oba nazaala biwutta ki bino? Baana abatalina magezi abatasobola kumanya nnyaabwe neetaaga ssente. Nagambye ziva mu New Roads Corner videos nate. Kaakati nno ebyo nga bigenda maaso, waliwo abatamanyi bizibu. Mwe anti ali atya? Mama mwaluwa yangu ompitire mama mwe. Ono yoli gye yajja ekinaana yanyakula na nyakule sente zikyabulako ziganye wera. Nyammwe mugamba ayanguwe banenze ndi bubi. Noli fine anti ate ndi fine biki naawe akanneeyogerezaako. Addidde embeera yagikuba n'abaana ba munne. Etaaga ssente ze zindi obubi kati. Kunaaluwa. Obuzibu alina bwa ssente tayagala kumanya. Kaakano munne yuno aliko meekaapu ajati y'obukaya tebuva ku mutwe. Alina okwekuba ebifaananyi. Munne w'okwesiga alina okwebyula. Okitegeera tuli kweraguza ye firimu kina Uganda kyaffe kwe tuli. Nagambye nga bulijjo ziva mu New Roads Corner videos saako ba agenti baffe bonna abadistributinga firimu zino ez'ebina Uganda. New Roads Corner be balina olukusa, be balina waranti okukkirizisa okuba ni okola kopi n'okubanga firimu zino ozikolamu kopi, naye ate tolina kuzifuna nga tezivudde mba distributor oba ba agenti. Anti mama muto. Anti aza kwagala kono anti kini mama muto. Ali mu nyumba. Aluwa, kyali mu nyumba eri. Yabuwa naawe. Bannange neera okomyewo. Era yeggwe. Nkomyewo mufulusi. Nkomyewo ate nzize kati nzize nga tornado. Naye abantu ab'ensonyi mwaziteekawo. Naye bano abantu temukyalina nsonyi. Kuzirize wampa. Sente njagala yongera kuzirize wampa banne yanguwa. Tuula kono nze tontuuza ndeka ndi waddembe oyimirira wano wange. Ono nno sebajja ati nga si wakutwala sipiidi ono. Okomyewo? Akomyewo yeetaaga ssente bane neetaaga ssente. Oyagala nfe. Kati oyagala nfe kye kikutta. Tuba tukuwonye n'okuwona. Mpa ssente. Kono fa gwe eri tuba tukuwonye. Ssente zange zimpa ofe bulungi. Naye abantu mwekaza. Yeetaaga miliyoni nga 4. Bane mwekaza temukyalina nsonyi. Ze watwala tozizanga kyokka tozoyagala ndala. Obuzibu bwa ssente bwa. Anti ndina obuzibu bwa ssente bwe bunzita nze ngenda kuwa. Bane muli ompa ssente oba tompa nze kye ŋŋamba. Kankubuuze. Lindako. Nnyabo baakundekera. Baakundekera. Ndi baabawo. Gwe nze nina okulabirira. Oli mulekwa. Oba tolina ssente kale mpe essimu gye mba ntwala. Naye bano ekino ekikazi. Naye Mukama. Mukama bane waleeta. Abantu balemererwa okukola ssente zaabwe. Buli kaseera balowooza kugenda kwewola. Alowooza kugenda kwewola bane bane mwabaki oba mwe abatakola ssente zammwe. Nvuleko omusango. Kati ku bizibu by'olina. Kati mukwano gwe. Waliwo emikwano ennaku zino ebintu ebirimu enfuna. Oluvannyuma mutabani yajja anywe kacaayi ne nnyina. Anti bagamba twekisize. Kimutwalidde ku budde okunywa kacaayi kano. Si bukodo maama. Bukodo. Anti wulira. Nina kye ssaakugamba. Maama nina kye ssaakugamba. Emabegako. Mukamwana wo mugole. Ono mugole mukamwana wo. Nga mpa akacaayi. Nga mpa akacaayi. Mpa akacaayi ke kawooma. Kacaayi nga kawooma. Mpulira. Nga nywako omulundi ogwasooka. Nga nywako gusooka. Ntaddemu ogwokubiri. Nteekayo ogwokubiri. Kopo nga tekifuuka vvu. Kakyayi nga tekafuuka enkalaamu nno. Ekirimu kyayi. Ekikopo ekirimu kyate nekifuuka evvu. Liri ddagala. Ani yali akiraba? Ekyo nga sikirabanga ku myaka gye mmaze nze nga jjajja w'abaana. Yanzigwako. Teyaliwo. Teyaliwo mukyalawo. Kaakati ekyaddirira. Olwo ekyaddako. Agamba mbu bakazi bajja. Yaŋŋamba ni bajja be. Gamba nedda. Nagamba nedda. Nagamba nti bakazi bajja. N'ekyo lwali kimpitiriddeko. Kati waliwo ekimutuuseeko ate leero. Engoye nnyambale ngende okukola. Mugamba mpa engoye nnyambale ngende ku mulimu. Ekikulu saagala oveewo biki biki biki. Nga mpa essaati. Omukyala nga mpa essaati. Nga bw'omanyi munnaye daddadi bwe yakolanga ng'aleka akaso. Nkwata mu nsawo. Nkwata mu nsawo nteekewo. Nga muvaamu eyirizi b'ekkopo. Wangi. Okugwa wansi nga tekwata muliro. Eyiri. Kiki? Nga tekutte muliro. Eyirizi yakwata omuliro. Olaba. Wangi. Kyewuunyisa. Kibwenyize nga tagattamu ebintu ebyo. Kaakati. Mugole wange mwagala nnyo netaabe mulungi. Musajja atwagasegase waliwo muno ebintu by'olaba. Aga mugole wange mwagala naye ndaba ayinza obutabeera mulungi. Nkoze engoye ziri ze mbaddemu. Bwe ntuuse ku dduuka nangula engoye endala. Byonna engoye n'engatto nga mbiwummuza wali. Kaakati. Kamu engoye endala. Byonna abiggyeewo. Abyambudde. Bwe binajja biwumulire ku ezo engoye eziri awo. Olina okugenda ku basawo oba abaganga. Oli yakuliisa dda. Kaakati nno. Oyo muwala we mukyala we yakuliisa dda nno. Mwana wange weetaaga otambula ogendeko mu baganga bakugange. Nze nakulabula ne nkusunirako. Nakulabula dda ne nkusunirako naye maama nga tobitegeera. Maama yakyogera, maama yakiraba. Naye namanya nti era luli ky'olimanya ni maama ekintu yakyogera n'akiraba. Eriiso ly'omukulu. Ono omukyala yamugamba maama we. N'amuganda oyo muwala wange oyo atuuka n'okukyayisa abaana bo. Ateekwa okuba alina kye yakola. Kale nno tudda mu mbuga. Embuga ya jjajja y'eno. Ono gwe bayita kabona. Omukongozi. Wetwogera eddagala lya jjajja lino enkola yaalyo. Yagambye mukazi kumansira ssente ku ddagala, ssente z'omusajja ne zibula. Bane twegendereze nnyo omusajja akuwa akantu akagenda ng'okubba obubbi ssente. Bw'otwala eddagala kati ssente ezo zimansire, teeka ku ssente zizaaze zinnaazo okubiseemu. Weesanga nga ebyo by'okubisa kubisaamu muganda wange weereetera ekizibu. Ye firimu bagiyita okweraguza nate gye tuliko. So ate nga tulina kwerabira nti bannaffe aba New Ladies Corner Videos. Ye sisitimu yaffe eyo mu ba agenti bonna aba New Ladies Corner. Kina Uganda mwebale kubani ate mutuwagira. Uganda yonna mwebale kwagala firimu z'abaana baffe bano kina Uganda ate nga bulijjo. Kaakati tulengera bulungi. Omukongozi alinga mukongozi kabona wano yaliwo. Jjajja talabika. Akutte obule kusuwasuwa n'eddagala lyagenda oteekako wano nga bw'omanyi nti munnange embuga tebeerera awo. Embuga tebeerera awo eba yakunyooka. Ssaawa yonna wabaawo obunyooka. Mu masabo tebula kunyooka. Munnange ogenda okwetegereza obulungi nga bwe tulengera bwamansamansa wali bwagira ati twatumanye bigwerawa. Nagambye baana baffe baano twagobadde ebinigeria ebyo wano toleeta, kubanga ate ekina Uganda tuli beyond another level. Abazzukulu bajja. Jjajja aluwa bannange. Musirike. Museneke. Bane tusaba tuyitira ku jjajja. Tulina obuzibu. Bakubayitira ku jjajja bamusanze ayina byakyanyokeza wano. Bana ino bane tusatuyitira ku jjajja jjajja aluwa bane tuyambe ensonga ezituleese enkulu. Nsonga zono ziba za kukwata mpola. Nakuba entoli. Tutututu. Jjajja ono jjukira atera kufubutuka mu siiringi. Naye anajja nga tannajja ku luno. Bw'akuba entoli ng'asooka yeesikamu adda emabega. Jjajja. Jjajja. Firimu egenda maaso. Ogenda okulangala. Jjajja. Lindako. Jjajja alina engeri gy'atuukamu ssebo toyinza butatya ate atuuka n'ambuyaga. Jjajja ajja n'ambuyaga. Yoyo. Banje tukulabidde musanyu jjajja. Jjajja ebizibu ebituleese binene nnyo. Jjajja nange muna essere zafuuse empapula. Nva wala. Nviira wala ddala. Nze nviira wala ddala kati. Ku bantu abeetaaga obuyambi era mbamaliriza. Kyokka mbadde ndi ate abakola ku bantu abeetaaga obuyambi. Ababanga abeetaaga ate obuyambi obulala abamaliriza emisinde. Kyokka kale nno abadde ate ali awo ate nga aliwo abeetaaga obuyambi abalala n'asooka dduka. Mulina okwekuŋŋaanya kali ate bano nabo bamwetaaga. Nimwekuŋŋaanyamu ensimbi za bukadde 17,000. Wulira balina okwekuŋŋaanyamu ensimbi za bukadde 17,000. Buli kimu kijja kuba kitereera. Kubanga ssente ezo bwe munaazifuna buli kimu kijja kutereera. Bajjajja bano nga bagagga. Oba nange ntandikaawo. Mwagala okuwona? Okuwona mukwagala. Ko jjajja tukwagala. Naye bannaye ssente. Kaakati. Mbasindike mugende omuzaana abakoleko kimala. Nga alagira omuzaana abakoleko. Era kyajja obbakolako kijja kuba kimala. Oli ssente z'omusajja zaabuze kyokka ate jjajja abasaba ssente kukola ku nsonga zaabwe. Kale katugende twekuŋŋaanye jjajja banna. Ssente bwe tunazireeta ssente z'omusajja wange. Kali jjajja bwe tuleeta ssente z'omusajja wange zinadda. Ekikulu kubanga nti mukoze kye mulina okuba. Ani ekikulu kubanga nti mukoze kye mulina okuba nga mukola. Otegedde. Bano batwale obalage kye balina okukola. Okay. Ye jjajja. Mugoberere ono mukwate awo. Efirimu egenda maaso tulaba okweraguza nate. Nagambye zisange mu New Roads Corner Videos. System eyo ekwasaganya ba agents ab'enjawulo abavunaanyizibwa ku firimu zino ez'ebina Uganda era nga be bakakasibwa okubanga batunda firimu zaffe ez'ebina Uganda. Wanki? Kano kaganda ka mukwano ko ka Jackie. Jackie abadde ki? Laba nno bano. Akaana si kabbi bubbi. Okimanyi kano kaganda ka mukwano gwo ka Jackie kabbi. Akaana kanzibye kammaze. Kaana kanzibye nze nakamazeewo bumazi. Bamukono gamu. Naye naawe leka kubanga bamukono gamu. Obviously era omukazi balina omuwa. Omukazi balina omuwa oyagala bya bwereere. Gwe ojjukira ali wansanga mu kiyigo. Gwe tojjuka lwansanga mu kiyigo. Ku nabba obusente bwa maama 10,000. Nabba obusente bwa maama. Kansooke nkaweko gineene 10. Nkaweke 10. Era nze mmanyi omukazi olina omuwa. Naye era omukazi olina omuwa naawe. Ennaku zino asabye 5. Gwe okimanyi yansabye 5. Era nawe ajja kusalirako akwagala. Ajja kusalirako akwagala bwe gaba 5 ozira gaba 5. Mami? Mami? Yakomyewo. Maama yadda sirika. Aze nga komando. Mami. Awa. Ova awa. Sirika. Sirika gasiya muli wano mwasama bwasami. Muli basiru. Mwagala bambulire bampulire muli basiru temutegeera. Njo tumanyi watusula ne munju. Ffe twali tumanyi watusula nawo. Asamachi. Chairman. Kubaze nga bamunoonya chairman kwali. Tebampulira baneiba. Wali usirika kyokka atayagala kubuuza yabuuza tetayagala muddamu. Mupakinge mu bugoyo. Tulaga. Ekino kolewa mukimanyi mupakinge obwangu wa mama tudda wasirika. Fira mu lubuto kisirani gweyagala kunzisa. Ye lwaki nakuleka n'ofiira mu lubuto gasiya. Ira mulinga egege. Muli wano muwenena muli. Mama kati tuva ntuddawa. Mugende mu kisenge kyange nange mupakinge obugoyo obutono. Nange mukwate ebyammwe nange mugende mumpakingire obutonotono bwanguwa. Mukasenyi tugenda gaki. Tukirira mu kasenyi. Omuntu ajja wano nga nnoonya. Ye najja nga nnoonya. Ate yafa ki? Omugambe nafa. Ate maama wafa ki? Tukubike tukutte nga oli mulamu. Kale laba embwa zino. Maama oyagala kwetta. Maama tunakutegeera. Tetunnakutegeera. Mu nnyumba nga mutidde muti. Mami. Tuli mu kutya kwa maama yafudde. Wulira. Asazeewo kwebika. Kale n'olaba abasiru. Ku bunkenke sina na wensula. Ndi ku bunkenke ne wensula siinaawo kono maama ategana amaka gaani. Maama. Bonna. Maama byagaanyi. Naye nga maama oyo ali bulungi. Jjukira obuyumba yasingako obubiri eri. Ssente azeewoze bamubanja. Talina kye yafunye kyonna okuva eri omusawo. Oli omusawo yali mubbi. Mukwano, nsaba omanyi omuntu eyeetoowaza. Kati wulira gw'olaba oyo nga tatera kwegayirira. Kati mbadde nsaba omukwekeko wano. Azze kwekweka. Luli yajja yeewola leero seetaaga ssente zondeka njagala kunkweka nnyamba. Mukama Katonda ow'ekisa. Katonda ow'ekisa omulungi. Ojjawa obuvumu obukomawo wano. Obuvumu obukomawo wano obujjawa. Neetonda ku buli kye nkukoze. Ku buli kye nkukoze neetonda. Yasooka kwewola essimu agitutte. Kubanga kati wuuno azze kwekweka. Siringa teyadde nga njagala neetaase. Wulira. Munkutuufu yandibadde gwe mukono wano. Tewaali badde ggwe wabula. Linnya. Waki? Eki? Linnya lye libadde limutta. Simu yevuga. Ebizibu bye nnina. Nyamba atiisi ompe mu kyalo ninayo abaana tugende tukuba enkumbi. Olaba otya? Nyamba. Sonyiwa buli kye nakola. Wammazeeko ekisa wabula. Igwe nejja ngenda okuteeka naye osobola otundayo n'otwalayo. Kaakati nno mwe abaagala amannya mwegendereze amannya mugakoze mutya. Oyagala ensi yonna ekakase nga bw'oli owakabi, oli wa tabbu, era gwe towena n'ofundikira ng'okoze by'otalina kukola olw'okuba oyagala ensi emanye nti oli wakabi. Kali nno kye kyagudde ku ono. Yafundikira azze kwegayirira munne amuyambe. Nyamba ati kintwale abaana mu kyalo eri ewammwe. Kati kabanga leeta nnene omukazi munene. Wulira. Ono ate atumiza kabangali gy'akubidde. Muleete eri eya double cabin ono munene gwe mutwala. Kale yangu yadduka. Katonda w'amaanyi ani gw'amanyiira. Genda gwe bajja kusiba nze tommanyiira ndeka. Munne yakuba akasimu agenda okulira ng'ono ayagala muloopa bulopi eri poliisi yadduka oludduka emisinde. Banna abantu bamala ne bakoowa. Yaddukira wa jjajja. Banna ejjajja. Leero ze talina na galinya. Oli jjajja abafeza olufera. Laba jjajja. Kiki? Jjajja nina ekizibu kyamaanyi nnyo. Kizibu ki ekyo? Sikyalina bubuddamu, siina nawe embeera. Buli kyange kyaweddewo. Buli omu ammanja. Nziruse misinde n'abaana mbalese waka. N'aba kanzirukire eno teri asobola kunnoonyezaayo. Bye bifo ndowooza omumenyi w'amateeka yonna oba gwe banoonya gy'ayinza okuddukira. Kubanga omuntu yenna ng'abadde anoonyezebwa ab'amabanja. Musabo. Tonvaamu jjajja. Gwe! Sikuvaamu biki? Kiki ogamba? Gwe wano okyalinawo omugaso bw'oba olaba. Bo baali balowooza nti jjajja mukwano gwabwe nnyo. Yita wano fuluma. Ozze kyogamba no musabo babeerawo. Obuyita bubuddamu eno giyita loogi. Njagala bubuddamu. Sente zonna nazijjangayo ne nzewera nga nzipokera gwe. Amwefuulidde jjajja. Nfunirawo okubuddamu. Yagamba gwalinamu omugaso gwatwala ng'omuntu ye mulwadde. Aba amusuubiramu ssente. Olabye ensi kyokka ng'amuwadde ssente ze nnyingi. Mulimu abantu ye ng'akwagalako bwagazi bibyo. Oba tolina ssente genda. Toyogera. Ssente zange wazimalako agira akakofiira amaaso agaguduna alinga entula. Be bajjajja abo. Ali mu kazigo ke aferera awo era yasekerera bano. Akubye kubali. Nakugamba nyakufuula olusuku kati duniya ojja kugiraba. Agenda kuddawa. Oba okooye ebizibu fa bufi tukuziika ate tunaabeera ku gwe. Bwe ba keesi nja gigula tujja kussaamu tukuziike tumanyi kiwedde. Wano babeerawo mu mbuga. Nze nyamba enfunzi tolina w'obeera naye luli yalinga amulaba ng'omuzzukulu. Nsekerera kwe nkumanyi weesesasesa. Mwana gwejjo nga omanyi twegana epaatu. Jjukira kiri kisaamu. Kaatu we yankwana ne ŋŋamba okwagala guli ogusajja oku saagalamu ki? Paatu. Mwana gwe nga tetukola pologulaamu ne paatu. Jjo kawungeziwungezi awo nga ngenze ku luzzi. Pologulaamu. Nga ŋŋamba paatu ogenda kujja, paatu n'ajja. N'akuba akayinja ku bbaati. Nze nange saabadde mubi ne nfuluma. Ne tugenda mu kimwanyi ekiri awo emmanju w'ennyumba yaffe omanyiwo bulungi. Paatu nga takola buli kimu ky'ayagala. Munnaye saakeeyanyiza paatu yadde. Namulese akole kyonna ky'ayagala olw'ensonga mmwagala ate nga yanjagala. Munnange leero nga ngamba kangende ndabeko kwange. Ku paatu yavudde wano tannaba kunkubirako. Nga nkwata bitabo byange nga nteeka mu bbaaga. Nga ngamba kankole ki? Nga ngamba maama, maama kangendeko Edgar tubayizinge. Nga maama naye angamba genda. Munaye nga mpaaluuka. Nina ebitabo byange ku mugongo. Sazze nno wammwe nga mpaaluuka nga ngenda ewa paatu. Nsanze paatu yeebase nga ntandika omunyonyogera paatu tasika. Nyonyogera paatu paatu tasika yadde okwesikamu yadde. Tuba tukyali awo tukyetigaatiga nga Madina you know. Nga ze nno n'ogunyunya ajja baby. Okuba katente yakubye kunza amaaso. Ng'ayingira ng'ateeka wali oguyunidde ku mmeeza. Nga mbuuza Paatu ani oyo? Nga ne Madina abuuza Paatu ani oyo? Nga Paatu tebimukalira ku mimwa. Paatu n'atutunuulira bw'ati ng'ekyokwogera talina. Munnange nga omanyi kakyaliko ndi katini. Gumadina nga tegunkwata. Nga tegunsikambula paka wabweru. Kubuya kyenaguddeko. Kyannaku naye kisesa. Nga tankulubeza paka wabweru. Nno n'anangira. Gwe Brenda ne mmala nziramu okulaba ewa Paatu. Ojja kumbulira oba mwana wa nnyoko. Naye naawe onswaza. Ky'ogamba gwe tolina waddeko ku maanyi tosobola kwerwanako wadde kati Madina nga kuba atya. Mwana gwe kyantuddeko nno kinene okimanyi. Naawe onswaza nnyo. Kati Madina akusinga ki? Naye omanyi funye ekyokukola. Njagala tugende nze naawe tukulubese kimadina tukireete ewa Paatu. Oyagala nziremu okwadde. Kyogamba toneesiga. Mukwano guli oguwala gulina. Tugenda kuba babiri. Tumuleete ewa Paatu. Oyambule naye yeyambule. Tewasika. Nasika okimanyi. Naye ennaku zino sikyakwesiga. Ndudde okubeerako naawe naye na holiday sibaddeeko naawe. Simanyi ebintu bikyalinga bwe byali luli. Bwe byali ate nnyongeramu. Kitiri bitabutiri eki ate nnyongeramu buli lunaku. Obyesiga? Kati omanyi kye tugenda okukola. Njagala tugende bwa Madina. Tulubese kimadiina ekyo. Tukireete ewa Paatu. Naye nga tukisobola. Tujja kisobola wampaka naawe weesiga amaanyi go. Tukireete weeyambule nakyo kyeyambule. Kati Paatu alondewo atubulire ki Madina kyakusinga ekyamukulesaawo gwe n'ayagala mu Madina. Naye kati tugende. Tugende totya totya gwe neesiga tugende ffenna. Kale tugende. Baffe bonna okubanga ofuna firimu zino ez'ebina Uganda era nga tubaagala nnyo mwebale kulaba akuume.